Katonda gwe yawadde n'ennume emala n'ezaala ng'ate ennume. Bobi Wine musajja wa mukisa nnyo era emabega awo nakubalira ku basajja abalina emikisa, abasajja abajja mu industry nga balina emikisa. Ne nkugamba Bobi Wine egigye n'Eddie Kenzo gisukkulumye ku balala, naye nga Bobi Wine ye egigye gikyetambulira ddala bulungi olw'ensonga nti oluyimba lwe yayimbye ku kisenyiga kino ekitugomye ensi yonna. Ate His Excellency President of Rwanda, Republic of Rwanda, Paul Kagame yavuddeyo n'agamba abannansi abanarwanda abali mu nsi eyo, singa omuyimbi avaayo n'ayimba oluyimba nga Bobi Wine bwe yaluyimbye, agenda kumuwa dola 15. Dola 15 gubalabalamu kati sente ziri mu millions nga 18 plus. So kyekye kiriwo. Abanyarwanda bali mukeetaala. Emabegako President Robert, President Paul Kagame avuddeyo n'agamba nti Bobi Wine yayimbye oluyimba lulungi nnyo olukubiriza abantu okubeera nga beewala ekirwadde kino ekya ssennyiga ekiri mu kugoya ensi yonna. Bobi Wine era singa omuntu avaayo n'ayimba oba omuyimbi n'avaayo n'ayimba oluyimba nga Bobi we yaluyimbye, kigenda kubanga akwata 15 za dola azimuwe. Musente za Uganda ziri millions 18 plus nezigwagwamu awo bw'oba obaze bulungi ne dola nga bwetambula. So kyobola nkugambye nti Bobi Wine Katonda gwe yawadde n'ennume ezaala. Bobi Wine musajja wa mukisa nnyo. Teyakoma okwo, omu era yayimba oluyimba olwaddako olwo olwa ssennyiga, nayimba oluyimba ne bapulezidenti ba Africa ab'enjawulo. Bwe yava okwate ekibiina kya UNESCO oluyimba olwo kyaluronda okubanga lwe lugendo lwe lutambula kati mu kukubiriza abantu, like gwe mubala gwe batambulirako UNESCO neruja. Jukira nti Bobi Wine wamu ne Nubian bebayimbi engeri kirini kati Bobi Wine yafuuka international icon, nti ebintu ebimu kati muntu nnyo kifakita mu bulamu bw'abantu bwa bulijjo, nti oba tumwogeddeeko kubanga oluyimba lwe lwali koganizingibwa CNN, Al Jazeera, president wa USA, president wa China, abantu bangi nnyo abaavaayo, naye yakola rekodi nti ekirwadde kino bwe kyavaayo nekijja nga kitandika okuluma abantu mu nsi yonna. Bobi weye muyimbi eyasooka n'akuba oluyimba olukubiriza abantu okwekuuma n'okukitangira, ng'ayisa message mu luyimba olwo lufuuse ekizibu era olutambudde ensi yonna. So Bobi Wine bwatyo bwe yafunye omukisa, era omulala nyinza okuyita omukisa kubanga era abayimbi bangi abayimbye, naye Kagame teyasobodde gamba nti nono mulete olwagundi. Wabula yagambye njagala ayimba oluyimba lwa Bobi Wine. Kati nno wano ewaffe ate waliwo omuyimbi bamuyita White Bender yavuddeyo n'agenda ku mukutu gwe mulengera wala ogwa Twitter n'agamba nti His Excellency Paul Kagame sebo nzikirizibwa okuyimba n'ennyimba oluyimba lwa Bobi Wine ne nduddamu. Nga olaba Twitter eyo bweri, bwatyo bwe yagambye oyo White Bender. Yagambye nti His Excellency Paul Kagame nzikirizibwa sebo nzije ennyimba oluyimba lwa Bobi nduddemu lwonna. Ya ekyo nno kirungi nti kuba teyawuyawudde yagambye abayimbi, naye omukulu ono balwa kuba naye wa side eri, kyeyavudde avaayo n'agamba nange kansabe Paul Kagame asobole okubeera ng'ati anzikiriza. Tetumanyi oba Paul Kagame anaamukkiriza okuba nga ye kennyini abeera omu ku bayimbi be yasabye abaddamu oluyimba lwa Bobi Wine. Naye nga weebale nnyo weebale ddala His Excellency Bobi Wine okubeera ng'ati ekintu kino kyute waggulu, kubanga oluyimba olwo bwoityo munnayuganda yaluyimbye lubanga lutuuse luli waggulu nnyo. Of course bendera ya Uganda ebeera eri waggulu ddaladala okusinga ddala mu bintu bya music tuba tuwanikidde ddala ate nga jjukira tekyali kya music kyokka ayogera ku mbeera
kubaliza abantu ababulijjo omuntu owawansi nti yagezaako kuba nga amubuulira okwetyamula ebibeera simple tom so nekibeera nga kitambulira awo mpolampola nkwebaza okubeera ng'otugoberera weebale nnyo weebalire ddala big bro jamaru gwemanya kale angali ku kamera osirabu nkyalodi waali naye nno teweerabira kugenda ku subscribe nga sister channel yaffe bagiyita public media erinnyo mu bintu by'obufuzi era oboolyabo ensonga ezimu zoraba ezitambulira te mu entertainment nga zikwatagana n'ebyobufuzi ng'ezo tujja batutandika okuba nga tuziyisaayo eri ku public media teweerabira ate senga kezi yakola nama gyali akuyamba gwe ayina ebizibu eby'enjawulo mukubire ku namba y'essimu eyo gy'olaba ajja kuba asobola okuba nga akuyamba mu buli mbeera yonna yonna ng'etambula bulungi ate da Dias Preschool bali bunnamwaya basomesa omwana wo n'otajula olw'ensonga nti ne wabanga omwana wa mwaka gumu oba ebiri bamukwatako ne bamukukimira ewaka ne bamuzzaayo da Dias Preschool beyu n'etogenda kwejjusa kintu ekimu naawe ayagala okulanga naffe jangu olange naffe buli kimu kijja bba kitambula bulungi era nga tukiteeka mu nkola nga bwe kirina okubeera nkwagala nnyo weekumire ku mukutu weeyongere okunaaba mu ngalo twekuume ekirwadde we kikwatira awamu tusobola okubeera nga ali tukigoba mu Uganda weebale.